Okunoonyereza okuzze kukolebwa ekitongole ki National Transport and Safety Authority kulaga nti omwaka oguwedde abagoba ba bodaboda 391 be baafiira mu bubenje bw'oku nguudo. Ekitongole ekirala ki Injury Control Center kigamba nti eddwaliro ekkulu ery'emulago lifuna ba bodaboda abafunye obubenje 20 buli lunaku, ekiraga nti omwaka babeera bawera 7/2008. Poliisi egamba nti bangi ku bano obubenje bwe bafuna busibuka ku nvuga ya kimama. Ekikwasa ennaku, abamu ku bantu bano basigaza obuvune obw'enkalakkalira nga tebakyayinza na kwekolerera. Kati nno ekitongole ekirungaamya enkola ya kampuni za Yinsuwa Insurance Regulatory Authority kitandiseewo omusomo ogugenda okunga aba bodaboda okwegatta ku Yinsuwa ezinaataasa obulamu bwabwe singa bafuna obubenje. Tuwongera okubakubiriza bagule insurance eno enneneko kubanga obulamu bwabwe, bodaboda zaabwe, sente zaabwe, ati nibo babeera bafunye obuzibu era bo bennyininnyini be bafiirwa. Mu nkola eno, singa omugoba wa bodaboda afuna obuzibu, ensimbi ze yeeyambisizza mu bujjanjabi zimuddizibwawo kampuni ya Yinsuwa ne yeewala okufiirwa. Insurance ebayamba mu ngeri eyo, esasula okusinga sente gwe bw'ozijja mu nsawo. Enkola eno ebadde yatandika dda ng'ebadde eguzibwa aba bodaboda 46 kyokka ng'ebadde tennettanirwa. Vincent Kisitu ng'avugira ku siteegi ya Malinga mu Kisenyi y'omu ku abo abeetabye mu musomo guno. Ono oluzzeeyo ku siteegi ye n'atandikirawo okumatiza ne banne okukkiriza okwetaba mu nkola eno. Bonna basizza kimu nga nkuyege ng'enkola eno bw'eyinza okubajuna. Tuba tufuna obuzibu naye nga tumanyi buzibu bwe tubuvuunuka naye nga tutegedde we tusobola okutandikira. Eyamba ffe banga akasente akabibwayo katono okusinziira ku kyaba bagenda okuyamba. Ne kati nga bw'ogambye mba nsobola okukola ki? Kweyambako nange ne mba nga nzitaukiza ebintu naye nga nzizaawo obulamu bwange. Kyokka ekimu ku biyinza okulemesa enkola eno ze kampuni ezibakandaaliriza wamu ne alipoota ya poliisi eggulu obuwanana. Kusaba gavumenti erowooze okuggyawo sente ezo ez'okusasulira police report oba okuzikendeereza ddala. Ojja kutuukawo ng'amasanyalaze gagenza, amasanyalaze ga poliisi tegabeera lirayo. Ojja kusanga gagenze ku ssaawa eyo tewali generator, you have to wait. Omulimu gw'okubonga bodaboda gwongedde okututumuka mu ggwanga munaddala mbavubuka, wabula nga n'ab'obuyinza bennyini bakyebuuza butya bwe bayinza okulungamya enkola y'abannyinigwo. Solomon Kaweesa, NTV ku ssaawa emu.